Olusi tugenda okuteeka ennamba z'abaana abato. Because of people like these ones. Ofunye obusente bukuwaze. Onerabidde oli ku ddaala eryakutaddeyo. Onaba ng'omusiro olw'okubonda atwenkana. Eddaala erikutaddeyo oli mu kulirinnyirira. Kumanya abantu bameka be tuyambye. Weza gwe gwensokeddeko. Godi. Bino mbikugamba nga muto wange. Obadde ofunye omukisa okujja ku street oyinza okugisigalako. Ekyo nkigambye. Oyinza okusigala ku street. Nekunyonyola ebintu byonna. Nga nkwegaana begayirizi, me myself. N'okwata audio n'ogiweereza omukyala efaana bw'etyo. Mahenehene, nye. Gwe, emyaka gye mbadde ku midiyo gimanyi. Omanyi abantu bali mu kwonoonera. Kati godi, kyekkoze sikikolangako, njagadde ku disiplininga. Era kyakuyiga gy'oli. Tiyona gy'oli genda, empisa ze zisooka. Omuntu gwe nasanga enjala ekuttamu omuntu, ku mande w'ebiya n'ombuza mu mulyango wadde ng'amba ki? Olw'okuba olina omuceere kilo 25 mu nnyumba. Olw'okuba olina obuwunga. Gwe n'ombuuza wadde ng'amba ki? Gwe ogwani okumbuuza? Olw'okuba ndi mutono. Onsinga obuwanvu. Bannayuganda, okkaatiriza, nze nakuba ebifaananyi, nze nabikuba. Bannange, video ze mugenda okulaba oba ze mulabako, ze video ezaakwatibwa nga bagenda okusasula ennyumba. Njagala ensi ogigambe naliwo, nze nakwata video ezo. Anti wegigambye nze nabakwata video, era n'omukazi n'anyiiga. Naliwo. Nakubiradde okubuuza w'osula. Ezo video zaakwatibwa Abdallah. Olutambula media channel yokubiri kwe tuli abadde akwasaganya godi yakwata video ezo ng'ekigendererwa ki kusigaza evidence ng'otwala otya omwana w'abaani nga tetukutegeera ng'odduka obulankano ddamuli okitegedde n'olwokwa gamba ensi kati yakola nsobi ky'okukwata video ezo singa era kusala yali mutemu kyali kiti tonnyonnyola kiti tolina ky'oŋŋamba tolina ky'ogenda kunnyonnyola. Ekyokuba nga bagambe nti naliwo kimala naliwo. Kibagambe nti naliwo. Naliwo. Waliwo abudu. Tokoma kuweereza osala n'ebigambo. Naye nga kyennyi ekyo. Busente oba bantu excitement gy'olabye. Jinga nawunye obutakurekomendinga wa muntu yenna. Biki biwandiiko ziyo gye sandibadde okugenda okunswaza? Nja kwebaza abachaachi yayi Pastor Yiga. Mubudamiza nnyo omukulu ono. Bulijjo ng'amba oli wampisa naye kati abachaachi they are so brave okubudamya. Bwe kibanga kunze wali acting about omunaku nnya. Abachaachi abadde babeera naawe baba ndi bali kuki? Because wayogera ebigambo bingi n'ensirika. Kati nkakasandani chaachi obadde wampisa nnyo gye bali. Nga nze munaku nnya. Ogwo efujjo lyonkozeeko. Godi, esente zisigadde usigenda kuzikuwa. Ezo ze nkuwadde. Ensonga esooka, omanye how much you have lost. Ekyokubiri nkikoze kuyigiriza abalala bagenda kujjanga gwe. Abagenda okujja basaba obuyambi.